Akulaga yayogeddeko eri eggwanga n'abategeeza nti baagala okulaba nti international amawanga amalala gagenda maaso n'okubakkiririzaamu kubanga egamukasoka okubavumirira nagagamba nti temukoze bulungi era mu ngeri emu n'abategeeza nti singa bino ebiriwo bitereera bagenda kuddayo mu nnomo okutambulira constitution ey'eggwanga eryo nga bweri era n'agamba agataka olukiiko agakola okusinkana representatives of societies endala ez'enjawulo babeeko bye boogera naye waliwo ekiwandiiko kye bagamba ekyamuweereddwa abasajja abamasenaries okuva mu ggwanga erya Russia nga bamugamba ffe twagala okutraining ejje eryo osobola okwaŋŋanga bano bewabadde ovunaana mukamaawo nti bamulemye okulwanyisa twagala kukuyamba Russia mu ngeri emu oba endala eneeba yagala kuyingira mu nsonga zino oba ezibaddemu kakati lwaki njogedde ku homegrown solution abo bonna abasaatuusi oba bufalansa oba Russia oba China oba America teri yayagaliza Burkina Faso kalungi teri yayagaliza Mali kalungi mu international relations ekikulembera ensi yonna okujja mu international politics oba interest yanze ezawaka interests ezawaka kakati Russia bwebe yingira ne mulutalo nate yombi nnyo n'okusinga bali kubanga wakiri bali baleeta amagye gaabo gw'osobola n'okuteekako obuvunaanyizibwa n'owaabira ne bufalansa mu kkooti y'ensi yonna singa bakolere fujjo mu nsi Russia yote jana kujja eyina ebitongole byayo ebya amakampuni ag'ebyobusuubuzi naye nga gali mu byakwerinda nga bw'obeera ne kampuni wane ezasejjo emu ku ze zisinga okuba amanje bayita Wagner kakati gwe n'ogiwa omulimu naye nga agikuutidde akadingidi ye gavumenti ekigireeta kukola bizinensi si byabufuzi byo buli lwebaawo mwe mugisasula ku busente obutono bwe mulina Wagner gyeri e Libya gyeri e Wagoyita mu Mali kiki kyekyusiza so okujja esobola okujja mu Burkina Faso naye teyina kyege kubanga bano abamagye bagenza okuwamba ng'abantu beekalakaasa kubanga mu myaka musanvu ejja President Kabore obadde no butali butebenkevu ng'abantu basula kutebuuke okeesa lukya nga nkoko ya mutamivu yembeera ebaddewo eyo fact kakati era bw'olaba bano bawambye wabaddeyo n'abantu abajaganyiza ng'obaoli abalooza nti ng'omusirikale bwazze ebintu binaatereera naye abasirikale abarasha si be bagenda okugonjoola ebizibu bino mu Burkina Faso tebajja bigonjoola mu Chad yonna no balinayo emikono yonna balinyeeyo tebagenda kubigonjoola mu Mali era bwe bajja mwe baba babafudde empiki ze bazanyisa omweso bonga bali mu kuzannya omweso gwabwe nga batunka kye tuyita proxy war kakati mwe mba mukiriza okufuuka empiki so kakati ne Burkina Faso egenda kwegatta ku Libya egenda kwegatta ku Mali bo bali gye bali mukutunkira buli omwajje batandike n'okugezesa ebyokulwanyisa byabwe era nga bw'olabye nti Ethiopia amawanga g'abakyerupe gaakifudde ekimukufu ebyokugezesa era Turkey drone zayo empya ze yaakakola zasookedde kuyingira Ethiopia butereevu ng'oggyeko olutalo luli olwe Nagorno Karabakh n'olutalo luno olwe Ethiopia Take weso sogezeseza drone zizaya tena zibera effective za wangude enagono karabaka era ne mu Ethiopia zifunya obuwanguzi kubanga Ahmed Abigu babadde basindikiriza drone zizabano za mutasiza bali okubazaayo mu katundu ka bwake tigure baba maze okwemalega yangano kati buli omu mwetegefu okutesa ne mone so kakati mu mbeere eno bwobeera mukulembeze nga toli sophisticated oyagala kudda mbine ebyamaanyi amemanyi bantu ba bulijjo boogenda okubonyaabonya ng'ensi yo egezesezaamu ebyokulwanyisa ate bagigezesezaamu ebyokulwanyisa naawe osobola okufuuka collateral damage mu gundi mu Yemen omukulembeze waayo mukutunka yafundikira ye kennyini gwe batemudde ebiwayi ebyenjawulo gwe bikufudde omweso n'empiki oyinza okufundikira ng'olugendo omusajja yali afuze ensi yo okuva mu gyensaamu kakati mugenzi so sisirowooza nti Russia okuyingira mu lutalo luno kiyina ekyamaanyi kyekigenda okukyusa ekyo kimpadde kintodde ku bigambo byamu ku basajja abakulira amagye ag'empingu mu ggwanga erya Germany eyali zayininze oluvannyuma lw'okutegeeza banne nti bannange ffe Europe omuzannyo gwa Ukraine ne Russia